Mweyongero kaaba kubanga wano e Uganda tewali project ejjanga terimu agibbiramu. Ate sente ze babba zibeera zizo. Diro muteekateeko siimako. Anti tusiima biriwo naye kakati ebyo tebiriwo waleeta umeme emyaka mitono nnyo egiyise. Olwaleero ku kiriwo twafiiriddwa billions and billions of money. Openly. Billions and billions of money. Fa bazisasudde. Simu 7, si Natasha, simu Hozikaine Rugaba. Ezo nsimbi zaffe. Ze tunoonya mu bugubi, ze tunoonya mu bulumi. Ate bazijja kuffe. Kati ebyo tebinnagwa tukyali mu bbanja lino ate bagamba nti kakati ate tugenda mu Crystal Palace. Ate nawo omulala yabba. Buli ndagaano eteekebwako minisita w'eggwanga lino omukono. Eyinza okuba nga tebbye leero naye enkya erina gwenabba. Kati eno endagaano eyatubbye mu bumeme yateekebwako omukono emyaka 10 oba 20 egiyise. So kati gye yatubbye olwaleero buwumbi 3 plus ne bugenda. Amagye ne gagenda geeyingizizza mu bintu ebitagakwatako. Simanyi South Sudan, simanyi biki. Kakuuma butebenkevu. Billions and billions of money. Ezo nazo zaffe. Okuuma butebenkevu nga boolese wano bafa mwe mutwagaliza kufa. Abakulembeze b'eggwanga lino mutwagaliza kufa. Abantu obalese Kampala amataba gabatta. Lwakuzibikira myala. Kasooka tereze baneibazi baffe babanga balina obuwo. Tereza wano kuba neri gy'otwala bali nabo batwala mu kufa. Bali basootinga ebyabwe. Naawe sootinga ebibyo. Bwe tuli bulungi. Essente z'otuteeri billions zeweetaaga wano okuwa bannansi bo obulamu. Kati lwaki ojja wano bano obalese mu kufa mpulira nakawa 2 baafudde. Eno 10 baafudde. Amazzi kyegeekoze mu kibuga awo. Abantu bafa obalaba. Kyokka ate n'abalamye ne beewaayo basaavinga eggwanga lyabwe mu bulumi ate n'obatikka ku kimotoka mbu bagenze South Sudan kulwana. Ate kati gavumenti ebeerwanisa ebirinza oleeta amataba ng'egoba abantu mu Lubigi nga baserunkuma bagamba abantu temuva mu wetlands. Ng'ate ezo wetlands ezikunshuminga amazzi aganjala mu kibuga. Bazimbawo batya. Ekyo kikulu bateekateeka ekibuga nti muve mu Lubigi. Abaserunkuma nga twagenda mu tutya twagenda mu oliruddawa. Gavumenti etenteekateeka kati izo nnyonyi z'obulagajjavu bubo. Nzukusiva. Era ba mu Lubigi. Neze muganda wange olingobaawo mu Lubigi. Nzukuse kugamba vaamu. Genda amazzi gafune we gatambulira. Amazzi eri gaveyo mu kibuga gagende mu wetlands mu ntobazi mu tebirina makulu. Bw'oba oyagala kukuuma wetlands zikuume nga tezikwatibwako. So kaakati eggwanga bwe lityo bwe likyuka. Waliwo omusajja bamuyitanga Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi oyo yali musajja muyivu. N'adduka e Buyindi n'agenda e South Africa eyo. N'ayongera n'asoma nnyo era n'akolerayo ssente n'afuna ssente nnyingi nnyo. Naye n'afuna akadde akalowooza ku ggwanga ly'e Buyindi gye yava. Bwe yadda e Buyindi n'agamba kanzireyo netabe mu kukyusa eggwanga lyange olw'ebyo ebyali bitagenda bulungi mu biseera ebyo. Era Mahatma Gandhi bwe yadde mu ggwanga lye yeetaba mu kukyusa eggwanga naye ku luno nga teyeetaba na bayivu banne. Teyali na bayivu. Omanyi ekireetera abantu okunyooma n'okunafuya Kyagulanyi n'okulaba nga atalina gy'alaga kulaba nga akolagana naffe abatali bayivu nnyo. Abaana ba ghetto. Abaana ba ghetto. Kyagulanyi ye yagamba alina Robert Style. Kati oli yagiyita Gandhism. Ne mu bitabo esomebwako. Yakolagana n'abantu abali common abalimi. Bwe yaddayo wakubadde yali looyo omuyivu nga dokita omuyivu teyadda mu ebyo, teyadda mu abo. Yadda mu faamu n'akola faamu n'afaanagana abalimi. Ekizimbe nga ekyo owa kamera tasobola kiraga. Naye bw'oba okirina mu bifaananyi kisobola okubeerako abakozi abasoba mu 3. Wano bawera 10 kati bawera. Naye 3 soogedde biti bagenda mu 1000. Wante bawera 10. Abali mu IT system yakyo abo basobola okuba nga bali mu 5 bonna ne bafuna bakyusa shifts. 3 bajja 4 ne bajja bano ne bavaawo bano ne bayingira bakola emirundi 3 olunaku. Ekizimbe hoteli ekola essaawa 24. Hoteli wali ozeeko wano nga waggale
tebaggalawo sawa 24 babeera bakola shifts niwekanga ng'ekizimbe kimu kirimu abantu 10 plus bakozi bonna basasulwa omusaala bonna balina entambula ebaleeta tebagyeraliikirirako bonna tewali byeraliikirira ku kyakulya ebyo ebintu gavumenti yebiteeka mu nkola nega nti omuntu okuzimba ekizimbe kyo ng'ekyo tukyagalamu abakozi bwebati sente ezinaabasasula ziriwa bw'oba tonnatuusa naawe gira okyali mu be bakozesa tekikotegera nkulaakulana ey'omuntu alina akasente akatinga tekigasa nnyo okubeera na bizimbe bingi kubeera na bizimbe bingi nga bigasa muntu omu nga gwe. Export TV to the world. Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta okuwuga okuyimba n'okukuba ebivuga byonna ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira tulina dde ne boarding buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa n'eddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito kilomita emu okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira administrator ku 0773 01 14 oba kubira director ku 0752 52 86 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Kale mukwano gwange nate tuzze tubeeko ensonga z'ettemaatema ezigenda mu maaso mu ggwanga eno y'Export TV nze omwana Soda butereevu ngobye nkuyitewo nalebo nkuyite munnabi activist nkuyite nkuba kyeyo byonna ndi mu kiti kyekimu obwawo nalebo mbwegwanyiza kuba neteekateeka okugenda okusaba abantu bewaffe ekimanya kabonera bakkirize nate mbeera omubaka waabwe atuuse ensonga zaabwe mu paalamenti enkulu eya Uganda. So tofaayo bwe nkwadressingamu ebyo ebiti ebisatu oba oli awo n'ekirala kye nnaazuulamu oba oyogeredde ddala oba onnyonnyodde who I am ekyo kyekituufu kyendi weebale nnyo kati gwe subscribinga then emboozi egwe amakerenda. Ngenda kujjukiza aba Alpha Media Production ate nga ffe bennyini tukubireko gwe naayina omukondo oyagala bifaananyi oyagala vidiyo ennungi tukubireko ennamba zaffe ziri awo wansi 077094 ne 266 oba otulina omukolo tuguweesa ekitiibwa tuli ku Ubuntu Lugala Masanafu Hotel byakulya byakunywa byansula abagalako amasaji sebeera bw'ova neno osobola ogenderera abaana ne bakunyiganyigamu ne bakuggyako akasana k'eddungu abaana balina kamasaji awo ne kasawuna akasukulumu nengenda kusaba mubufu bwennyini osooka ombuulize ku bakama bange abakwegese ebirozo abatwegese bagiyise Expo Media mbalamusizzaako mwebale nnyo kwagala omwana Soda mwebale nnyo kumuwagira ate mweyongere n'okuwagira abamuteekamu ensimbi okusobola okubatuusaako ebinnonogo n'okubasakira abasajja eŋŋwaŋŋuli nga nze omanyi ssebo nange gwokyazizza wano siri mutende simala gagendagenda wa buli muntu so n'olwekyo abakulu abakuteekamu ensimbi ate bwe nabawulidde n'endabira ddala nga kya muzinzi okubeera n'omuntu afaanananga gwe ateekebwamu amakampuni ago ssente. Weewaawo lwaki tobabuulira amannya ga akulabye olwaleero akutegeera gate ekifaananyi n'ennya? Yenze Paulo Musisi MP2B Kimanya Kabonera. Constituency empozi ani agirimu kati? Constituency eyo erimu omwami ayitibwa Abedi Bwanika. Abedi Bwanika. Teekako pastor. Teri pastor yabisi Omugalatiya. Olina okwadressinga omusajja ebitiibwa byo bibale. Abedi Bwanika Omugalatiya. Obwaho nalebo yabwejjako ensi n'ebumuyambula. Obwa pastor byabuulira tebikwatagana na njiri ya Bwakatonda. So kaakati n'abantu b'Ekimanya Kabonera bansabye dda nti omusajja mukulu gwe twesembera. Osala omusango? Sisala musango. Ne Bible ekitugaana. Sisala musango naye ge mazima. Bwanika abamugoberera mumanyi byabadde ajja ayogera
byonna tebikwatagana na Bwakatonda. Erinnya liri Bwanika si Bwanika. Liri Bwanika mbadde sirimanyi. Gobo lyogera ulikika ngo Bwanika. Bwanika kulika yebwe. Alhamdulillah kitiibwa kya Mutonzi waffe eyasobozesezza ate okudda mu ggwanga lyattu yenkulungudde emyaka 7 mirambirira nga sikoleramu mirimu okakasa 7 myaka 7 mbadde siri mu Uganda actively newankubadde mbadde nkolagana n'abantu bangi ab'enjawulo ate ng'era ngoberera ensonga z'eggwanga lyange kuba limbadde ku mutima so abantu abo abangi ennyo be mbadde nkolagana nabo n'okwogera ku nsonga z'eggwanga olutatadde bennyini be bandabyemu omulamwa ne bagamba oli musajja mutuufu wakulembeza olaba ebintu byaffe obyogera toli mubaka kati ate bwe tukuteekako tayitiiri emyaka 7 nga toli mu ggwanga lyattu enkulaakulana y'ogirabye eggwanga olabye erikuze eggwanga lyeyongedde okufa obwavu bweyongedde okuluma bannansi enguudo tozirabe zimwasanjala twetaaga ekintu kimu kuyamba ggwanga lino kukyusa mukulembeze wa ggwanga tolina nkyukakyuka yonna eri development gy'olabye amawanga gaddukira ku sipiidi ya yiriyiri nnyo tukyali mabega nnyo bino bijje ku nze yenze Paulo Musisi ntambudde tewali yadde kyenji yonna tewali tuli bubi nnyo era tulina credit gy'oyinza kuba bakulembeze batembeeta ggwanga lino tewali n'emu ate biki oluguudo lwe twayiseeko olw'Entebbe Express olusasulira ssente ate ssente ze tulusasulira si ze zisasula abantu bangi abaluzimba ate era ze tugula ne bakekkereza ze batuwoozaamu mu musolo mu bulumi ate era ze zisasula amabanja amangi ennyo agaalukola so ze tuwaayo wano mu yitako oweeyo 5 yitako oweeyo 1,000 ezo ate zirina project ya makampuni ge bazikwasa ag'abantu ab'amaanyi mu ggwanga muno abazibba so n'olwekyo eggwanga lyaffe liri mu kaseera kakati abagali muli mu kaseera kakazigizigi ensi eddukira ku sipiidi ya yirigiri nnyo ffe tuli mabega ddala ensi okusinziira ku nsi nga bwetambula Uganda bw'obanga gy'ozaalibwamu ng'efaananagana nga bwefaanagana naye ng'olaba amawanga agatalina kye gasinza Uganda nga bannansi bonna almost 70% babeera balina emirimu nga ne 30% abatalina mirimu bali well catered for by their governments ngera zibamanyi nti ono ali wali aliko obulemu mulema bw'obadde okimanyi nti obulema ng'oli mulema ebeera advantage kwoyo atali mulema naawe kitya mu mawanga mangi nnyo ate abalema bagagga nnyo okusinga abalina okakasa kubanga balina priorities ze bafuna okuva mu gavumenti naffe tulina ministries wanene ez'abalema ezibakwasaganya abantu tezikola zo zibba bubbi ssente bateekawo kubba ssente naye ministry zandibadde za muzinzi era nkulu okubeerawo naye singa zibeerawo nga zirondoola abantu naye ministry weeri osobola okubuuza minisita nti olina abalema bameka mu ggwanga olina abakadde bameka mu ggwanga olina abantu bali ludda wa can you allocate them bwaba bafunye obwetaavu osobola bo batuusaako nga byonna tebisoboka tebamanyi bantu baabwe empewo babibala bubazi mu bitabo kubbirako ssente z'abazungu kubbirako ssente mu gavumenti n'ebiringa ebyo so yensonga lwaki tuteekeddwa okukyusa eggwanga lino mu bunnambiro tulireetera abakulembeze abalaba ebyo kati omukulembeze gwe tulina teyandibadde mubi naye talaba ku sipiidi ggwanga lye litambulirako ali mu gya 8 gye baawambira eggwanga ensi ekyuka buli ku makya kankujjukize ogambye eggwanga lyaffe liri wala waliwo enteekateeka ezigenda mu maaso ku bakulu kino kankikubbireko era owe credit abalio kitembeeta saawa yonna eggwanga lyaffe ministry ya tourism eteekateeka okukwata obutitimbe bw'ensimbi ebuwe ttiimu y'omupiira gye bayita Crystal Palace eranga eggwanga lyaffe eriwanike waggulu bafuneko ne ssente budget yemu bagende bazimbe kaabuyonjo mu game parks zisobole okuba nga zituukana n'omutindo eggwanga lyongere okusituka paka ku mutindo guli ogwa waggulu credit ine weebwawo tulabye nnyo banna tulabye nnyo nazo bagenda kuzibba bagenda langira bateekateeka langira Crystal Palace tiimu ezambira Bungereza tofaanane ne Rwanda erangira kwase mweyongera okukaaba
kubanga wana Uganda tewali project ejjanga terimu agibbiramu ate sente ze babba zibeera zizo diro muteekateeko siimako anti tusiima biriwo naye kakati ebyo tebiriwo waleeta umeme emyaka mitono nnyo egiyise olwaleero ku kiriwo twafiiriddwa billions and billions of money openly billions and billions of money fa baazisasudde si Museveni si Natasha si Muhoozi Kainerugaba ezo nsimbi zaffe ze tunoonya mu bugubi ze tunoonya mu bulumi ate bazijja kuffe kati ebyo tebinaggwa tukyali mu bbanja lino ate bagamba nti kakati ate tugenda mu Crystal Palace ate nawo omulala yabba buli mpegana eteekebwako minisita w'eggwanga lino omukono eyinza okuba nga tebbye leero naye enkyerina gwenabba kati eno endagaano eyatubbye mu bumeme yateekebwako omukono emyaka 10 oba 2 egiyise so kati gye yatubbye olwaleero buwumbi 3 plus ne bugenda amagye ne gagenda geeyingizizza mu bintu ebitagakwatako simanyi South Sudan simanyi biki kakuuma butebenkevu billions and billions of money ezo nazo zaffe okuuma butebenkevu nga boolese wano bafa mwe mutwagaliza kufa abakulembeze b'eggwanga lino mutwagaliza kufa abantu obalese Kampala amataba gabatta lwakuzibikira myala kasooka tereze banneibazi baffe babanga balina tereza wano kuba naye gy'otwala bali nabo batwala mu kufa bali basootinga ebyabwe naawe sootinga ebibyo bwe tuli bulungi esente z'otuteeri billions zeweetaaga wano okuwa bannansiiba obulamu kati lwaki ojja wano bano obalese mu kufa mpulira nakawa 2 baafudde eno 10 baafudde amazzi kyegeekoze mu kibuga awo abantu bafa obalaba kyokka ate n'abalamye ne beewaayo basaavinga eggwanga lyabwe mu bulumi ate n'obatikka ku kimotoka mbu bagenze South Sudan kulwana ate kati gavumenti ebeerwanisa ebirinza oleeta amataba ng'egoba abantu mu Lubigi nga babaserunkuma bagamba abantu temuva mu wetlands ng'ate ezo wetlands zezikonsuminga amazzi aganjala mu kibuga baazimbawo batya ekyo kikulu bateekateeka ekibuga nti muve mu Lubigi abaserunkuma nga twagendamu tutya twagendamu oli luddawa gavumenti kati izo ndege z'obulagajjavu buwo nzuukuse era ba mu Lubigi naye nze muganda wange olugobaawo mu Lubigi nzuukuse kugamba vaamu genda amazzi gafune we gatambulira amazzi eri gaveyo mu kibuga gagende mu wetlands mu ntobazi tebirina makulu bw'oba oyagala kukuuma wetlands zikuume nga tezikwatibwako nga tewali mulwatwa gwonna muntu gwasobola kuyitamu kugyewaganyaamu kasita oteekawo omuwaatu omuntu ne yeewaganyaamu kati bw'oba oyagala okumugobawo musengekere waalage watuufu tomugoba byaffa tomugoba byaffa era nze nali ngenda basi tulamba twale ku ofiisi za NEMA twekumirekawo omuliro ng'ebyakibwete tewabiraba nali mbasitula ne bayayaana ne bagenda babapaazizza babawaddeyo obusente abamu ogenda obbanoonya nga tokyabalaba babatiisizza eno gavumenti bw'otakola kintu kiri extremely tebategeera tebalumwa tulina kukola bintu birabwako nolaba ne balaba ensi n'ekiwa attention n'emanya kuba kati obutemu bususse ng'abalina obuyinza be batutemula mukasirise abantu obagobye we babeera we balina ekyokulya we balina future yaabwe we bagitadde bataddewo emyaka gyabwe egy'obukadde baagulamu abawa n'endagaano ebyapa mwabibawa obagobye bugobi bazimba ne muba olukusa pulani ne muzikoonamu sita nojja nti omenya must being ezo ennyumba z'omenya temuli ya Paulo Musisi tusobola gimenya ate otya tosobola kumenya nyumba ebintu byangalamu nnyo mu Uganda owa NEMA tosobola kumenya nyumba yange tosobola abasajja bakamba kugulaawo tosobola kugimenya ekyo nze nkikubuulira kubanga abagimenya bantu nga nze bwekiri naye babeera enforced tebalina enforcement gye balina era oluva n'ebisirikale ebyo byajja nabyo ebyekyalo oluvaawo bwaddayo abeera bwomu omunoonya bwo nze Paulo siri wa bulijjo ate teguggwa ze okubuulira amazima olambako omu bano abakubye embooka ekawempe mu kaluka naluko bano abazunza ebipapula oyo akisayininzeeko oyo
gwe nnoonya kunoonya ne zaabika emiti. Tolinda kaaso ogenda mu parliament gabana nga bakubya benno tumuli olwo lugwerawo. Anyway Paulo ebweru challenge si abaana bannayuganda naddala kuba kati gw'obaddeyo ffe tubeere n'okugwawundi tuwulira biwulira abamu batulimba abamu bajjubisa mbogera bituufu kunyigirizibwa ki bannayuganda kumuyitamu nga muli ku mawanga munoonya lupiiya? Okunyigirizibwa bannayuganda kwe tuyitamu bwe tubeera ku mawanga okusinga obunene nno mwattu kuli wano. Okusinga obunene okunyigirizibwa kuli wano waka. Tobanga gwe waka wakyawaho bukyayi wawo buko. Wano we wali okunyigirizibwa ate bw'ogenda eri obeera ogenze mu kweyagala okola emirimu mitono ofuna ssente mpitirivu. Eri abakiraba abanyiga abali mu biyumba eyo banyiga bo tebasobola kunyiiga kubanga akimanyi nti kyayitamu kyonna akiyitamu lwa bulagajjavu bw'oyo eyamutwala nga battibwa nga gwe bakulaba wano akimanyi nti okuttibwa kwa muganda we yattibwa olw'oyo munnayuganda eyamukonekitinga n'amutwala. Yate atuukiriza buvunaanyizibwa bwe kulondoola mukozi gw'atutte kukakasa nti ne bw'aba ayisibwa mu mbeera etali ya bulijjo amuyambako n'amusindika waakiri ku embase n'amusindika waakiri ewa oba n'akola empapula ze okumuzza okwabo bwe oba okumukyusiza n'amufunira omulimu ewantu awalala. Kati ekyo kiralamu bannyinaffe ababeera ate bo mu biyumba ate bo bye bayitamu byanjawulo byo bisingako ku baana abafuna emirimu nga bagifunye bweru wa nnyumba kubanga bannyinaffe abo bambi bangi ku bo basaddaaka eddembe lyabwe ery'obuntu baalitunda eri abawalabu. Baatunda otulo, baatunda ekigambo nkooye tokoowa, baatunda ebintu bingi mu bulamu, baatunda akakyagera ne basigala kubeera awo nga bali yes ma'am, yes madam, yes madam, yeah, yes papa, nam. Kati embeera eyo naye simbi kusinga ya musomesa atambuza ebigere mwaka ku mwaka n'agenda ku ssomero nga gy'alaga agenda kukola omwezi guggweko sente azibanje babanjiza ddala nga teziriiko ku akawunti ng'ate tezikunukkiriza z'oli. Naye omusomesa ayita mu bino alina diguli oli teyasoma na kya musanvu n'oluzungu baageta lugete. Ate eggwanga lyaffe awo eryatutuusa nti teritutegekedde kimala okuggyako okugenda eri okuyaayaana. Naye ffe tukakasa tulina great ideas ezisobola okukyusa eggwanga lino. Munnayuganda eyasoma n'ataasoma n'akolera wano. Bannayuganda kye beetaaga kyokka is to act. Okwenyigira mu kukyusa eggwanga lyabwe okulikwasa omukulembeze wa generation yaabwe ne tusengeka abantu myaka ku myaka omukulembeze nga standby generator ne tumanya nti abantu abali mu myaka between 18 to 25 bali bameka era abo kiki kye basobola okukola abatasomye bali bameka abasomye bali bameka nitubategekera bw'okimanyi nti woteeri ng'eno we tutudde bw'obeera mu Bulaaya ebeerako abakozi ekizimbe nga ekyo owa kamera tasobola kiraga naye bw'oba okirina mu kisobola okubeerako abakozi abasoba mu 3 wano bawera 1,000 kati bawera naye 3 soogedde biti bagenda mu 1,000 wante bawera 1,000 abali mu IT system yakyo abo basobola okuba nga bali mu 5 bonna ne bafuna bakyusa shifts 3 bajja 4 ne bajja bano ne bavaawo bano ne bayingira bakola emirundi 3 olunaku ekizimbe woteeri ekola essaawa 24 woteeri wali ozzeeko wano nga waggale tebaggalawo essaawa 24 babeera bakola shifts niweekanga ng'ekizimbe kimu kirimu abantu 1,000 plus bakozi bonna basasulwa omusaala bonna balina entambula ebaleeta tebagyeraliikirirako bonna tewali byeraliikirira ku kyakulya ebyo ebintu gavumenti yebiteeka mu nkola nega nti omuntu okuzimba ekizimbe kyo ng'ekyo tukyagalamu abakozi bwe bati sente ezinaabasasula ziriwa
bw'oba tonnatuusa naawe gira okyali mu be bakozesa. Tekikotegera nkulaakulana ey'omuntu alina akasente akatono ng'asobola tekigasa nnyo okubeera na bizimbe bingi. Kubeera na bizimbe bingi nga bigasa muntu omu nga gwe nannyini kyo. Kubanga bwe biba bigasa muntu omu kati ono naye nannyini kyo tali seefu. Kyekimubeezaawo asikaali, kyekimubeezaawo era basikaali bangi. So naye yennyini tabeera seefu. Basikaali bangi. Olw'ensonga bangi abamwetoolodde tebalina bayala. So kirungi nnyo okuteekateeka ekintu ne bwe kibeera kitono naye nga kigenda kuyambako society. Abangi ku society basituke baganyulwe. Tewali nsonga lwaki ffe mu Uganda sifa abahayalinga abakozi okuva mu nsi ezituliraanye. Tewali twagala skills ezisusse edi somehow advanced. Abali skilled abatali skilled bonna twandibaleese wano nga tetubaleeta nga balefugee. Kati ffe tubaleeta nga balefugee kubbirako ssente. Naye singa tubanga tuteekeddwa bulungi tusobola kujjayo bakozi kujja kukola mu mawanga gaffe kujja kutuyambako kukulaakulanya mawanga. Kati bw'ombuuza ku nsinga ezo ez'abazungu zitukoleramu, omukozi asooka kirina yateekateeka pulojekiti y'omuntu ng'eddwaliro oba nga wooteeri okutambula ebbanga eddene ng'eri successful. Manager ebintu bya learning on daily basis abijja mu kirina. So abaana baffe betusindika wano nga tebasomye nga tubayita abatasomye be balaninga bizinensi z'abali ne baziyimirizaawo for years and years na ziri successful. Kubanga bo bali kye bakola kibeera kyangu nnyo. Ajja n'amanya nti nina bakirina 2 n'aleeta olupapula buli omu ng'amubuuza kiki oyagala tukyuseemu ku mulimu gwo. Okakasa kiki olaba ekikyamu kikyolaba ekitategeera. Bosi ateekawo emmeeza abasindikira supervisor wammwe yabayisaamu empapula n'agenda ng'azitambuza bw'ati buli omu ajjuza ti ekyamazima emmere si nnungi. Ekyamazima twandibadde tuyonja nnyo naye toilet eno neno erimu kino n'ekino. So singa bakikyusizza kyandibadde bwe kiti. Ekyamazima waliwo staff bw'ati ne bw'ati akola bw'ati ne bw'ati. Ogenda okulaba nga ebintu bye bwakoze nga bye mwawandiise mwenna bikyusibwe. Enkyanga olaba ekimu kijja bikyuka mpola mpola kusinziira ku knowledge yammwe mwe abataasoma ggwanga lyammwe lye baawandula eribagabeeri nga unskilled. Kyogere Uganda nti bosi supervisor akyuseemu ogw'ogwanga lumu bbeeyi ola ne suggestion box baziteekawo ne basangemu akapapula. Abakozesa making sure nga amanyi buli handwriting y'omukozi. Bwe basangirawo akapapula mbusakataddeko linnya nga balaba handwriting olina okugobwa. Bajja kukola oba kuwa magezi. Ekyoto kya bulabe nnyo. Abantu betulabanga abataasoma ate bagezi nnyo ebyensusso. Beera bali mu bulamu bwonna. Oba mmwe abayivu oba mmwe abali waggulu bwe mutasobola kubaamu. Kati mmwe muba mumanyi kusinziira ku bitabo na kusinziira ku pulojekiti mwole. Naye ate ye aba yeetooloola kuba kirina ayonja ekiyigo yajja okuyonja wano yajja okuyonja eri aba alaba bingi okusingako ajja n'oyingira mu ofiisi yo bw'oyingira bwoti novuge n'oyingira mu ofiisi yo n'oddukanya emirimu. Ebyo ebizze ku mmeeza byokka byotegedde biri mu bracket y'okutegeera n'ofuluma. So ate ono ye atambula all over the place n'amanya bingi. Kibeera kya muzinzi nnyo okufuna ebirowoozo bye omanye kiki pulojekiti yo kyebulamu. Kati bo bali abasajja bwe batusingira tebanyooma bano abatali bayivu nkugambye be baddukanya pulogulaamu z'abali. Era ogenda okulaba nga bano abatali bayivu babalonzeemu munnaabwe atali muyivu nga bamugamba oli supervisor. Ojja sobola okulabirira banno bulungi. Agwe oli muwulize nnyo kaakati osaana kubeera team leader. Paul mugenze ebweru mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo okwonoona okuttattana ekifaananyi ky'eggwanga Uganda. Tutya mwe bibi byokka bye mu promotinga ku international scene. Statement eyo osobola gyogerako otya? Uganda ekirungi ekigirimu timwe twazaalibwa. Ate labika bulungi. It's geographical state. Ekyo oyinza okiyita advantage. Yes.
yandibadde advantage singa ebadde ina bwetugazisiza esika abalambuzi ne bajja ne n'ofunamu otyo. Of course abalambuzi balina oteeka mwirimu kati gwe weefuniddemu omulambuzi yazze kati gwe ofunyemu otyo. Enguudo ne zikolebwa, amalwaliro ne gakolebwa, social workers ne basasulwa. Ekizibu ekiriwo kye tulina bannayuganda tutunuulira nnyo akatini ke batuwa okutuziba amaaso ne tutatunuulira ekinene ennyo ekyetufiirwa. Ngugambye eggwanga Uganda gagga to the extent titwandibadde tetulina munnayuganda afa njala. Gagga nnyo okutuuka ku ssa nti twandibadde tetulina munnayuganda yenna akaaba bwavu oba atalina waakusula oba agenda Bulaaya kunoonya kyakkola. Aniresi singa abadde agenda e Bulaaya ng'agenda nga skilled labor kuba tewaliiwo muntu gwanga tewaliiwo nsi etalina bankuba kyeyo buli nsi n'Abamerika wano weebali Nepal bamusiika saaba Amerika ajja kugwa ku waliwo n'abali ekabalagala wano abazungu abalenga si buli mweru nti muzungu si buli mweru nti muzungu. So ba investor bajja muno kola business ne batunda omuntu wa wansi. Abasinga obuulire kankubuulire Uganda erina ekyo ensi ze yawa free visas kati ng'abantu bayingira buyingizi ate ne batakola buvunaanyizibwa bwabwe kubalondoola. Kati gwe buli mweru gw'olaba ffe kye tulina titumuyita muzungu naye abazungu abeeru balina ensi nnyingi nnyo eziri obubi ennyo ate okusingako ku Uganda. Okakasa nyingi aba Bangladesh mwe bali bubi. India nene, India ngagga nnyo naye ate erimu part of it nga baavu nnyo. So n'aba India gye bali abaavu ennyo. Mulimu ensi gye bayita Nepal, waliyo Sri Lanka, waliyo Philippines nabo gye bali abakola emirimu gy'abaavu nnyo bangi nnyo bajja ne balenga. So naye nga beeru oba towaddeeyo budde kuba identifyinga osobola okumuyita omuzungu. Naye bw'abeera nga muzungu nga mu America bw'abeera nga muzungu nga we UK ojja kumulaba wano ng'alinga skilled ng'aliwo ku mulimu gwa professionalism. So essente z'abaafuna ekitono ennyo zijja kuba tezisukka wansi wa bukadde 2. Ekyo naffe wano e Uganda olw'okuba nti tuli nsi ngagga tusobola okukituukako nga bannansi. Si kinene tekyetaagisa binene, kyetaagisa just good governance, kyetaagisa just kukendeeza bubbi butulimu nga bannansi buli mu bakulembeze buli mu bitongole ebitutwala. So si kituufu nti musiize ekifaananyi kyaffe Toomi. Si kituufu awo abantu we batufunira obubi. Bwe nkugamba nti kino A and B nga njogedde ku kitongole kyo kitegeeza waliwo ebitali bituufu mu kitongole kyo. Singa obadde mugezi ng'era oyagaliza Uganda era nga buli kyokola okikola ku lwa Uganda ebyo bye byandibadde bikyusibwa okutereeza ekifaananyi kya Uganda. Nze kyenkugamba nti kibi kibeera kibi weetaaga kukitereeza okusobola okutereeza ekifaananyi ky'eggwanga. Bwekugamba nti omukulembeze akaddiye nnyo takyatuukagana na mutindo. Yes gwe munnayuganda fuba nnyo omukulembeze oyo omukyuse. Abaana bato takyatuukana na mutindo. Abakulembeze baana bato, abakulembeze balina obwongo bukola nnyo. Omukulembeze kituufu mutuufu waali atutwala naye mukadde nnyo. Abaleetera standby generator. Talina kati ebyo nabyo ate birala. Ebyo nabyo ate bw'ogenda eyo ate ebyo birala. Talina oli mwana w'aboobwe muvubuka munnamu owa generation kkirizaako musisi kiki ogenda okukkiriza. Waliwo omusajja eyayimba akayimba yagamba nti mwe mwesiimye abaali n'abakitammwe abakola entegeko obwotasanga bwavu sebata bakuffe bankubaza mbugulu takola kizibu okufuna gy'olya. Kakati omwana ono nkobaza mwana w'aboobwe omwana w'aboobwe jenno CDF oba CDF babujja wa yalwana wa oza ne rankozi mwambudde yalwana wa talina we yalwana talina General
talina bwe yalwana talina bwa CDF abo abaana batekako akadidisi smile drinking mwe talina bwe yalwana talina bwa genero bwamu genero alwana naye kati geno yalwana wa geno no mubangule no yafuna training mulasa ate geno naye amalamu amaanyi geno atotubona kutambula nga geno ngagumira ku ttaka geno atambula ngo babuzabuza nango obongo otanga geno kumyakaana geno onyize bunyizi kumyakaana mwana muto anti ntalo zibakandudde ogeno muli ali Kongo balwana omanya abaana balwanye ogeno muli ali mu Kongo mu bibira ogeno muli avudde yagenze Kongo azire gwanga wamulaba ogeno muli yagenze ye Kongo azire gwanga wamulaba we yafiira wamanye emyaka gye yafiira semanyi ali mugumu naye omulabyeko nga adambula ati kasajja kali kagumu bakubano ba general abafubutuse mu state talina nakisobola mufuula general tekiriwo ato sepoli fast sana wawa first son abeere first son ye first son ewaabwe n'ekirala abaana bakompeyalinga nnyo bafuutu soja abali ku ground ne bafuutu soja ababeera ku internet oba ababeera ku mawanga g'ebweru ne bagamba mmwe muwogganira eyo muti okujja neno we kitokotera gwe wazze totya ate nti eki tewali muntu alina mandate bali embooka abo boolaba tewali embooka kubeera eri ku internet ng'oli mu kiyumba kyabooza bakyazikuba kumala bbanga ki simanyi booza bakyalirayo obudde wabuli kaseera mpulira balonkinga project mpya ate balinayo obudde eno gavumenti yagwa eno gavumenti egudde mutusuubiza eno gavumenti tekyawangala kiseera abamu ne tuli kuba omanyi ebimu ku byankomezaawo wano kukakasa nti gavumenti teriyo ate nga nteekeddwa okubaawo nga munnayuganda nga ndaba Uganda empya ng'ejjawa tolimu nakutya nti embooko wano eno baseeru nkuma embooko ze bali ebyo tebikyawangaala akaseera kano kebisigadde nga tebikyawangaala ekyokubiri muleme kulowoozesa bannansi nti embooko zisobola okulemesa eggwanga okukyuka tekisoboka bano abalwana mu 86 okukyusa eggwanga bwe wakwatibwanga ng'okolagana nabo wattibwanga buttibwanga tewali kibonezo terikuwoza ne bwe bagamba bugambi ne basonga busonzi lukongolo nti mutabani wa gundi bakunona ne famire yo ne babakolako ebyambyonaabo nga buli omu alaba ne bamala ne babatuga Asimatus ayinza kubeera omu oba babiri akolenga mu obujulizi nti gavumenti teyeetaaga ttambaalwa okitegedde naye abo baabikola abantu baali tebawera bukadde 10 oba 2 baali tebawera naye kati tuli obukadde 4 okujjako nga mwagala kutuga nti amamesa amanyi tegeesimira nate kisoboka nga mwagala kutuukiriza lugero lw'Abaganda nga bubalimyo sima kuba 2 njereere akati ndi generation eno ndalamu generation Bobby eno generation Bobby bebe nyini abantu wako nti n'omwaka teguggwako mwe ba generation Bobby tukanudde amaaso akasajja omwaka kaguno kawunzika kisanja kakaba ekirala andi kakati gwe kiki kyoga nti kino kyagulanyi katukoledde delivery katukwase muhoozi muhoozi atukwase naye gwaliza omanyi mwe bannayuganda mulina akanyoomonyomo n'akajoogojogo kiki kyogamba nti kino kyagulanyi takikoze oba wanaabuzeemu ate sobola kwogera kozi so kakati eggwanga bwe lityo bwe likyuka waliwo omusajja bamuyitanga Mahatma Gandhi Mahatma Gandhi oyo yali musajja muyivu n'adduka ebuyindi n'agenda e South Africa eyo n'ayongera n'asoma nnyo era n'akolerayo ssente n'afuna ssente nnyingi nnyo naye n'afuna akadde akalowooza ku ggwanga ly'ebuyindi gye yava bwe yadda ebuyindi n'agamba kanzireyo netabe mu kukyusa eggwanga lyange olw'ebyo ebyali bitagenda bulungi mu biseera ebyo era Mahatma Gandhi bwe yadde mu ggwanga lye yeetaba mu kukyusa eggwanga naye ku luno nga teyeetaba n'abayivu banne teyali n'abayivu omanyi ekireetera abantu okunyoomanyooma n'okunafuya Kyagulanyi n'okulaba nga atalina gy'alaga kulaba nga akolagana naffe abatali bayivu nnyo abaana ba ghetto abaana ba ghetto Kyagulanyi ye yagamba alina Robert Style
kati oli yagiyita gandism ne mu bitabo esomebwako yakolagana n'abantu abali common abalimi bwe yaddayo wakubadde yali looyo omuyivu nga dokita omuyivu teyaddamu ebyo teyaddamu abo yadda mu faamu n'akola faamu n'afaanagana abalimi abawansi newankubadde Robert Kyagulanyi Ssentamu mugagga nnyo era alina ssente empitirivu nnyo abo si baalimu ali mu bana abawansi kubanga akimanyi nti be bannannyini buyinza be bannannyini maanyi era be basobola okusalawo ku ggwanga lyabwe abagagga be batono abagagga mu Uganda be batono era n'okusalawo kwabwe mu Uganda kugenda kukola kitono nnyo wakubadde nga tugenda kowoola bano we tulaga tugenda kowoola abagagga bangi nnyo batwegatteko mu struggle eno era omugagga atakitegeere n'asigala nga yeekomomma nga tatwegasseeko simanyi naye nkakasa nti wajja kubaawo okwejjusa alyejjusa ku sayidi ye ng'ekintu kiri kikeera alyejjusa era waliwe tulaga wano abagagga bangi tugenda bakowoola tugenda bamentioninga tugenda kunoonyayo amakampuni ago tugateere offers ku mmeeza twagabe bannaye no gavumenti ssente zammwe muziwa naye banyigiriza wano bwe wati yandibadde ebaddiza MTN mu abasinga okusasula omusolo omungi wano e Uganda naye gavumenti ebayamba etya tubateere offers ku mmeeza olabe CEO wa MTN ng'avuddeyo ali kadaala ka byabufuzi olabe Kaliisa ng'avuddeyo abagamba nti Bobby abagagga tugenda bakowoola abagagga bayinza okuba nga batini nnyo naye bwe batuyamba ne bavaayo ne bayimirira kadaala akaffe kirina engeri gye ki-impactingamu newankubadde nga tugenda kubakowoola nga tusinziira mu bwavu bwaffe tetugenda kusinziira mu bbo tugenda kusinziira tubalage tugoota tuwagira eyo gundi tugiboola mumpita wano nenkugamba awo wa munyampi ate bandamu bwe muti omuntu nenkugamba awo wa munyampi sijjaawo sigulaawo kyakunywa situulawo tuba isolating kubanga abagagga bateekeddwa ku luno bateekeddwa kuyimirira ku kadaala ka byabufuzi walabye Amerika ng'ekyuka abagagga beesowoddeyo ne bagamba Donald Trump tuli naawe ne bayimirira ku kadaala k'ebyobufuzi ba Elon Musk ng'agenda naye buli wamu n'amatiza abantu nti eggwanga lyaffe lyetaaga kino n'ekino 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 ssente tuzikoze naffe tuziraba naye tezitambula bulungi olwa gavumenti okubanga tekola kino n'ekino n'ekino olaba ogaggawadde nnyo bw'otyo haamu mu gavumenti eno etalina kyeteeka ku mmeeza ate olwo onaafuna gavumenti ya Kyagulanyi Ssentamu ereese ebirungo n'ebinnonogo nga tuwunzika enteekateeka za leero boolyawo tujja kuddingana oluutu olulala inshallah ababaka abantu bo ab'ekimanya biki by'obasuubiza ebisobola okusukkulumya ku balala bonna ababaddewo abantu b'ekimanya kabonera mbalamusizzaako mu ngeri ey'enjawulo bye mbasuubiza ye Uganda empya sina bingi bye mbasuubiza n'abaddewo era gye basuubiza abaddewo alina ebisuubizo bye bye yakola era naffe nali omu ku baamwesiga naye yava ku mulamwa n'amalira obudde bungi nnyo pulezidenti waffe n'atwekwekamu n'asekeeterera enteekateeka zaffe nnyingi nnyo eggwanga lino lyali lyakukyuka mu bunnambiro ddala nga twakava mu kulonda naye olw'okuba nga twalina ababaka nga Mpuuga twalina ababaka nga Abedi Bwanika abaalimiriranga omukulembeze ne bamuyita emabega ne bamusekeeterera pulezidenti waffe ng'enteekateeka zaate bazizza ne bazibuulira Nakyemalira zaakeere wamu ate ne bwe twabagwamu ng'obudde bumaze okuyita ne tubazuula era ne batumalira obudde bungi nnyo nga batukonjera ebisiyaga batukonjera ebintu ebitakwatagana so ne tubeera ng'ate tulina okumala obudde bungi nnyo okwennyonnyolako okumatiza abantu nti abasajja bye bagamba bya bulimba si bye bituufu ekyamazima bakyafu kituufu era kya ssanyu nti abantu baakitegeera nti abantu bano sebaali bantu batuufu sebaali bantu baluŋŋamu tebaali beesigwa era baali tebagwanidde kwesigamwako so this time round
tulina omukisa gumu okukozesa abavubuka abato ngaffe abalina vision ey'ensi, abalabye amawanga agakuze, abalabye ebintu bingi nnyo mu nsi, abasomye ne tumanya obukulembeze bwetaagisa ki n'abakulemberwa basaana ki. Tubakulembere tubatwale mu Uganda empya. Nga nabo mwebali tugenda bakulembera kugenda mu Uganda empya. Nga nabo tetubajjeemu. Temubaleka mabega. Nze Paulo Musisi bwe bampa akalulu kaabwe ngenda kukakozesa kubakulemberamu kugenda mu Uganda mpya. Sirina kirala kye nsobola kubawa. Sobola kubawa ambulance kuba bwe tunaaba mu Uganda empya buli muntu ajja kuba asobola okwaffording ambulance. Oba okugenda nga n'amalwaliro ag'okumpi. Nga n'amalwaliro galina ambulances. Ambulances mu bitundu mweziri. So ekyo sisobola kukibasuubiza kuba mu Uganda gye ngenda okubeeramu omubaka bigenda kuba bya gavumenti nga zikola. Teweetuma mirimu gitali gijjo. Sigenda kubasuubiza luguudo. Abaana basuubiza ngenda kukola mu ministry. Nze ngenda kubeera ddoboozi lyabwe eddungi ennyo erituuka ew'omukulembeze waffe omulungi addako His Excellency Kyagulanyi Ssentamu okumutegeeza nti abantu b'ewange kabonera bakwagala nnyo taata, bafukamidde, basabye obatereereza oluzzi lwabwe, basabye obakolere kino, basabye obadowoozeeko mu ngeri bweti, basabye gavumenti eno ate nga n'ebisabibwa birabibwa nga ne gw'osaba alabibwa. Naye kati pulezidenti aliwo bw'abajja wano ne Northern bypass eri wansi eggalwa basibira ddala era batusumbwa nnyo kwolwo oluguudo olwakuba kati bali lukola tayitako. Naye bw'aba ayitako basiba buli luguudo luyigiramu. So si mukulembeze w'abantu anaamanya atya ebizibu waliwo jjajja we yannyiizaamu. Jjajja sitera nyiiga naye saa zaalinya za kiro ne batusiba okumala eddakiika nga 3 ne mbuuza jjajja essaawa zino ennyezi ekiraazo ng'alagawa bakulu banne beebase bali mu nnyumba bali ku bukyayi jjajja otusumbwa ssaawa kumaavaawa basiba buli luguudo oluconnectinga ku Northern nga jjajja ayitawo negamba jjajja naffe si mukulembeze w'abantu omukulembeze w'abantu kyekikusibye oluguudo tuli bazzukulu osobola okukola jjajjaawe ekikyo atosobola oli muzzukulu wa jjajja nga tusiibula jjajja oyo omulaba twamwagala nnyo basaffe bamwagala nnyo initially era ne batukuzanga kye tulina muli kumwagala kumuwaana kumuyimba mu nnyimba nga tumuyimba ng'ebimuli bayi mukyeve nga tumwagala nga tumusuuta naye eki kyatulemeddeko tukwagadde tukulaze omukwano tukuteekyatwabagaza kikyotwatwagaza ki luli yagamba amusekiwaling yo future ki akalulu akawedde future ki simanyi talina future gyasekiwalinga kati jjajja otwonoonera bwonoonezi mu mukwano omungi gwe tukwagaliddemu mu ngeri gye tukusuusesuuseemu wandibadde otujjuka sibula Paul tuve wano eno tunasinkana olundi mutumiddeko jjajja yerowoozeeko mu ngeri y'okukyusa eggwanga lino tumiddeko nnyo mutabani we Genero ne mugamba ebyobukulembeze totawaana ate mu ngeri ey'enjawulo kansembyeyo okusiibula omukulembeze waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu n'okumwagaliza obulamu obulungi wakati mu kuteekateeka eggwanga lya Uganda eppya. Mbaagala nnyo mwebale nnyo okunkyazaako wano. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Toyanziza gwe nno akalabye n'okamalako bwe kaba kakukoledde katambuza okawe munno comment section banzigule kusolooza birowoozo byo kyonna kyoyogera ffe tuba tubisoma era ansa zibaawo tuba tukuddamu. For now Mukama batukuumire. Bye bye. Export TV to the world.